kugenenga n'omusajja mu kyale ewammwe gye bakuzaala, omusajja omulageyo mu kyale bino ebya bulijjo mu kyale, mwetegeke musooke mudde muzimbe nnyo amaka gammwe, mulyoke muddeyo mweyanjule. Okweyanjula tekitegeeza nti omuntu ogenda kubeera naye ppaka. Ojja mwanjule bulijjo babanjula ne baawukana, bulijjo babakuba embaga ne baawukana ne bigaana. Sooka ng'ofune w'obeera munaye w'onaazaalira abaana bo, w'onaazaalira abaana. Ate omusajja mukwatira awo nga mukyali mulaavu akuzimbira ennyumba. Nga mukyali mulaavu awo akyakwagala nnyonnyo akyatijja awo, mukwasize ng'awo akuzimbira ennyumba. Tekakasa nti mu biwandiiko naawe obeerako n'erinnya lyo, nti walitukira okwekyanga kijja kuba kizibu kya kutunda. Awo ng'akyali mulaavu. Era abasajja bwe babeera nga bali mulaavu ng'akwagala nnyo oba mukazi ng'akwagala nnyo nga buli ky'omugamba akikola, omutegera ng'awo akakodyo. Mwe abakazi obuzibu bwe mulina, omusajja abeera mulaavu ennyingi mu kifo ky'omutega akakodyo n'omutega mbaga n'omutega kwanjula. Mugenda okuvamu ebyo ng'akwetamiddwa, agenda okubalabala musende ze yateekamu nga nnyingi, nga laavu etandika okukendeera. Bantu batono nnyo abavudde mu mbaga n'okwanjula nga laavu eri waggulu, abasinga yakendeera. Omusajja yatuuka n'abalabalamu ng'alaba sente ze yateekamu nnyingi, biki ng'asala puresha. Naye omusajja w'omuwulira ng'akwagala nnyo ng'oli mwana wa buwala, awo olina omutegera ky'oyagala. Poloti, kuzimba, kabizinesi, awo. Laavu ye musajja n'agenda okukendeera nga gwe olina ky'omubalamu.